kyensobola okwaapologizing nti maybe I was emotional naye nga bwonkugambye nti meeting eno teyali nti twali mu lukiiko lw'abantu meeting yali y'abantu bange bamunda kungu bw'obeera ng'oyogera n'omwana wo ng'omwinstiringamu kyoyagala si bw'obeera ng'oli ku TV so kikyamu nti content yagenda eri public ng'ate yalina kubeera consumed n'abantu be nali nabo. Okay. You know? Yeah. Good. Let's talk about that content itself. Bakulinnyako bali bategeeza ki? Of course kati nze ndi mukulembeze. Waliwo ebintu ebijja naye ng'olina birya buli kawaani n'oleka biyite. Naye our people bakusuubira nti you have to react on everything. Bakusuubira nti waliwo olumu obeera nga olina okwedifendinga naye ng'olina obategeeza nti omukulembeze si buli kaseera nti alina kwedifendinga alina kukola ebintu ne bimudifendinga. Kiyaga Hillary, Dr. Hildaman, kyannaku nnyo okuba nga ali mu mbeera gy'alimu eno essaawa zino mu kaseera kano akazibu. Yes, but Abaganda bagamba eyeeweza omumba gwe bazikuba. For every action, you know, Isaac Newton's third law of motion. For every action, waliwo action etaddewo. There is an equal force. An equal or opposite reaction. Oba kitegeere egenda okubeera ng'ejja nti mu byobufuzi every statement you utter erina okuba countered. Yes, positively or negatively. You can never run away from it. Even if they are not words, even your silence sometimes. Era lugali bwatyo n'abuulira Jolini nti waliwo omuntu ankubira amasimu aganzita obusi agamba nti nno tulina omwana we mu famire yaffe eno kibeerawo kitya omukazi ne yeesansabagana agamba Katonda mu ggulu nze okufira mu kitoke kya Gonja okufira mu kiraalo kamente te oyisina kyemmanyi oyinga yebigambi yani bazane lwaba abayayayaabo wakiba kusumbuwasumbuwa okufiirako mu kiragwente akukigere mukazi n'agamba abo bagala just mukwano gwa bagala kutwawula okitegeera so Lugali n'abeera confused awo bw'atyo omusajja wattu naye Gali n'asigala ng'akyakuba amasimu n'okuweereza message n'amu blocking Lugali kye yasalawo n'agamba naye omanyi kantandika okuteekateeka enteekateeka z'okukebeza abaana bange era n'atandika okukalinga out embeera eyo mu baana be abatandukira alina abaana bataano awo azuuleko kwaba abataano omu ayogerwako yaliwa naye nga tabuulidde ku maama waabwe so n'asalawo randomly n'afupikingayo basatu n'abakukusa n'abatwala mu ddwaliro okitegeera basatu yatwala mu ddwaliro first born ye n'abeera nga yali wuwe results because yashowinga nti only one mwaba abasatu be yatwala ku olwo ye yali owuwe yatwala basatu ku bataano yakukusaako basatu nazzaako omu nga ye wuwe ababiri nga si babe. Jakati bwana mu Buganda fo omuntu avayo fenani tufe sanyu isaba sajja kabaka bwekiri kati ani addako Buganda wefire sanyu Kyagulanyi Sentamu honorable yes so nkyogera ku kamera wano nekati kiro ya abantu bwavayo abantu abantu bamubuuka bali bamwagala nnyo ku taffaali ne kaakati baabuuka nga bagala kutta kye bayita cultural sovereignty yaffe oba okitegeera kati ogenda mu bino ebyamasanyu tandikira ku mupiira masaza si Buganda ebya Buganda but emipiira nambola eriro ddawa eriwa yes obadde ojjaga wegereza empiira gibadde gisembyeyo wano statements zibadde nga zijja zikolebwa wemubeera mujja temujja na kino temuyita political slangs temuleta ebifaananyi byabannabyabufuzi awo wonna bwe tugenze kale ku entertainment wano yabadde tegekebwa Buganda directly nakunyumiza enkuuku mwaka ogwedde ekyaliyo twasooka okulaba ku violence empitirivu ennyo naye nga baperpetrators baayo ba gavumenti omuvubuka n'alinnya ku stage n'akyankalanya n'agenda wansi n'akuba abantu abayitirivu be yakuba n'agamba bagamba kano
mbadde mbasuna mu busonyi munene mu kalulu wali abadde kasiki n'ogenda okuddamu okulaba who sponsored enkuuka eyo ku percentage yali ennene. But ekirungi nti nno omwana muki mwana mulamu omwana akyali mulamu oba mulamu naye as per that tweet if we are to go by that account Abannayuganda balina nayo yaddala katusubire nayo yaabwe Abannayuganda bafuna kasajja oba kuba nalabye engeri gye bagamba erikopita nolaba n'omwana wa Seetoli bayanga okujajinga miliyoni basaba atya miliyoni 2 waliwo obuzibu okubeera omunayuganda ng'oli mugagga bungi kasobo Munayuganda ng'oli mugagga si Bunayuganda. It is in human nature where the saying goes that misery loves company. Kagwayo kati ako kubeera ng'oli miserable ng'oli mu nnaku ojja kwagala abalala babeere mu nnaku. Kati Bannayuganda mu mbeera gye tulimu abasinga ya buyinike embeera nga ya buyinike nnyo tetujja kwagala nnyo muntu ali mu mbeera ensumuseemu. Kati olumu abamu ku ffe tusobola okuba nga tetwagala ne tukikipingira muli so ne tumerewo kibayita akasajja ne kabeerawo awo gwe ku kyalo omuntu alina benzi ku kyalo oba omugagga gwe mwogerera yasaddaaka oyo okitegeera weebityo because tuli twagalayo embeera naffe tukkakkanya nti wadde alina ssente teyazifuna makubo matuufu oyo mufere ezo ssente sizize ebintu weebityo it is about si Bannayuganda bokka but ojja weegendereza abantu abali nnyo mu mbeera nga mbi they are going to be sadists olw'embeera bo gye bali mu psychological trait. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi w'eddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange ezo zolaba ku sikuliniyo. Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. Oludde ng'otawanyizibwa endwadde ogezezzaako wangi biganye kati kozesa obutonde kankwanjulire Biva Organic ekulemberwa Dr. Senjobe Richard omukugu mu kujjanjabisa eddagala ly'obutonde omuli emmere emiddo n'ebibala tujjanjaba endwadde nga pressure ebizimba mu nabaana fibroids okuzibikira mu basajja oba prostate gland enlargement endwadde z'abaana tukolera ne wake up call ku mwami omunafu atatambula lugendo luwanvu ayakozesako enkola ey'okwezannyikiriza nawe wagenza akula mu myaka n'ogenda ng'onafuwa okozesa obucupa 6 sisitimu neddawo ate era tulina ne immune boosters wamu ne body booster ayamba ku bantu abatono abagala okwongera ku mubiri n'endwadde endala nnyingi tusangibwa Mengo opposite ne Masengere Hamukasa Road awamu ne branches zaffe okwetoola eggwanga tukubire ku nnamba noti 752 mukaaga noti 2 427 oba noti 773 454 5 noti 2 Biva Organic emmere eddagala. Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu lye nakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Focus 360 the final channel kuoli every Tuesday tubeera ne the Juggernaut Wine Frank Balkeza Frank Antambi nga tulimu in focus with Frank Antambi watunuulira ebintu nabiteeka ku VAR nga bulijjo simanyi oba VAR yaffe naye tugikwase Everton yatubba n'olwaleero simanyi wa VAR ne bakusaidia yaffe naye nga kyonna kyekiri nire Frank Antambi. Frank Antambi, yes, sooka obuze ku batulaba otuwe naki otutemeremu kiki tugenda okuyitamu oba nkutemeremu byenjagala oteekemu lenzi. Yes, abali ku the final channel banange mbebaza nnyo ne show yaffe eno gye mufudde ey'amaanyi. Nakirabako ku lwokubiri we twaliwo twafuna okusoomoozebwa okutali kuteeketeeke sheeno negendayo late ne delay nga yes ne delay nga tena ku lunaku olwo omukulembeze wa NUP
Robert Kyagulanyi Ssentamu yalina omukutu gwagendako awo nentyamuko ne ŋŋamba leero bani abagenda okundaba naye Franco kyatya abagenda okulaba Franco bakulaba timing naddala ku premier wano nali sina doubts after but ku premier yennyini abantu ne bandaga nti nabaaliko bakola ki abantu batulaba Franco baliko soba nembeebaza nnyo mwenna batulaba batuwagira batuwa obubaka obutuzaamu amaanyi n'abatuwabula betubeera tusobye bane tubeeyanza ddala amannya Frank Ntambi, Wayne Balkeza, the youngest East African professor, the juggernaut, the renegade, the encyclopedia nga negasako n'erinnya ddala bampita the orange cat. The orange cat yekoletya. The orange cat kazooming ennyo ero linnya yange pya. The orange cat era batandise dda n'okumpa ebirabo abantu Watch orange. Amanchi bayita orange cat. Okay. Abantu abagoberera omukutu gwa TikTok ogwo kuliko ki orange cat. Bino ebikapa waliwo abakola bu video ekyo. Kikapa kiryawo kirenegedi. Bakikuwa. Okay. Kiryawo kisomboyira ddala ebisolo byonna kibirya ne kibiyita mujjo munyebya ne kibuwa obutwa tekyesigamwa kiryawo. Kikapa. Kinyumira nnyo. Solo mbera kisawa nga nnya. So kyanyumidde nnyo abantu bange ne banga katukolereyo ku bikopa weebiti obere ng'onyumira obulamu. So yenze sewe mukama wange. Okay, olunaku olwaleero tulina bits nyingi nnyo ze tugenda okubanga tutunulamu in detail. Olunaku olwaleero tulina Dr. Hilary Kiraga Mazongoto akeddeko kusanyuka ajukira over the week abadde ng'ali in focus. Abadde in focus from every angle. Nga bamutunuzaamu bamukubamu k'ebituli oba n'omukubamu lenzi ogenda kuba omututeerako ku VAR okusinziira ku interview gy'akoze olunaku olwaleero. Tulina Kabakazi birthday run ebyabaddeyo buli omu ndowooza kati abadde ababimanyi ne twagala wali otutwale wali gwe otutwala mu VAR. Nalabyewo obuwambe. Walabyewo obuwambe. Njagala otutegereko kaawo VAR. Uganda mpambe. Bagambire mudeka bya bufuzi. Nze nja kunnyonnyola guno omutwe gwange. Omutwe gugwo. Then tulina waliwo omukyala agambibwa okuba nti yasse baby we. Mukyala Munyarwanda ali awo. Abadde mukyala w'omu ku bakonsulas baffe we Zimbabwe. Owaayi. Nago ngalabye. Omwana yafa. Ate n'alimba nti omwana yagwa wansi n'ava ku fuli n'agwa wansi bagenza okuzuula ng'omwana yamustarvinga. Bateyamuwa mmere. Can be so evil. Olwokwagala okubikkirira DNA results. Naye kati abantu okujjako nga tebaasoma DNA bagijja ne ku mulambo ne ku ggumba ne ku linnyo limu. So gwe okugamba nti omuntu afe obikke DNA obondooza ate anyway. Tulina n'omwana wa Elite wabadde wamawulire agatambula oyo wa Chopa ndowooza nzijukira wamukolako kko prompaters ezaaliwo waliwo mawulire agadde gatambulaga nago tegali kiriya bulungi. Tulina Dr. nti yafudde. Tulina Dr. Jose Chameleone akomawo lwa mukaaga oyo nno bamwagala biliyoni eno tulaba Red Banton akola video agamba yamuloga. Ndeka naawe ate njakakubira yakabye n'okaaba omusajja ezigali omusajja obusungu bw'ekitali n'ogamba nti waliwo abantu abamu b'ofanga tebajjanga yamuganye n'okumuziba simanyi. Then tulina Fiki Gaza n'embeera emutambulirako ndowooza tugenda kuyitaawo ku VAR tusookewo ki ku ntandaalo Hilary nga lenatandika Hilary Biva Organic ddwaliro lijjanjabisa butonde. Endwadde yonna gy'olina tuukayo mu Biva Organic eyo bakujjanjabise obutonde. Moto ya Biva Organic egamba emmere eddagala. So Dr. Senjobe gyali ng'akalango okawulidde. Nanda Herbal Mouthwash. Yes, nana nti no gwe nawe ino obukosefu mu mannyo gakuluma olira side emu tonywa binyogo gatonywa byokya akamwa kawunya embeera nebeera ng'ekutabukako nga bantu bakwewala bwewaza ate nga n'ebyokulya tonyumirwa wekwate Nana Herbal Mouthwash ugogenda okusanga mu pharmacies, supermarkets ne drug shops mu ggwanga lye bayita Uganda kubanga National Drug Authority yamukakasa ng'abeera Katebe. Of course namwe abali ebweru ggwanga Nana mbeera nga musanga mu outlets ezireeta ebintu ebivaako e Uganda. Solangi ye agamba atya? Solangi ye n'akugamba nti gw'omukyala oba omuwala ng'omukyagenda mu menstrual cycle n'ofuna cramps ezo ezikuyisa obubi abakyala muzitegeera naffe abasajja tuzitegeera olaba omuntu naga asiri bulungi nero olwaleero cramps zinzita we can see the pain.
it's a pain. It's a pain, abdominal pain. Yes, bwa bulumi. Okay, so Solange ebyo yo yajja bimalawo. Yeah. Yajja bimalawo, so Solange women syrup naye mwe ngekala ngo kawulidde mwekwate bulungi nnyo then agiyasinkiza musomi wa dduwa. Yeah. Frank Antambi muno watch ambassador. Kama kumetwala esatu eja Uganda, of course you can subscribe with us noberango laba films enjogerere. VJs ba Uganda bonna watali kwetololamu oba watali kujjamu nomu oba tugamba subscription ebera ya mitwalo esatu joka eja Uganda noberango onyumirwa abalina amasimu applications kweziri ku Android ku iOS abalina TVs smart TVs application kwerina mubakwera ku laptops ogenda ku www.munowatch.com onako olwaleero films empitirivu zibagenda okubanga basuulako. Of course abadde bagoberera series gye bayita The Gangs of London season yokusatu twagimaliriza mu VJ Junior kweribu episodes bonna 8 kwebuli kuliko ne films endala. Of course empitirivu nnyo ntino obudde buyinza obutamala but mu maaso eyo njaba isayisa mko kuzimu ku movies oyinza okusanga ku Munowatch. Yes. Ogambye tutandikire ku Hilary Kiyaga olwaleero akedde kukola appearance ku Sanyuka TV ne kungu najja anyonyola ebadde bimutadde ku VAR oba mulenzi. So nga Frank Antambi interview girabye ne bibadde bitambulira ku Kiyaga twabyogerako even in the previous show attitude gye yali agamba fe twazimba ekitebe biki byonna Kiyaga muntere ku VAR Kiyaga Hilary Dr. Hildaman kyannaku nnyo okubanga ali mu mbeera gyali mweno essaawa zino mu kaseera kano akazibu. Yes, but abaganda bagamba yewe ez'omumba gwe bazikuba for every action you know Isaac Newton's third law of motion for every action totaddeko waliwo action etaddewo there is an equal force, an equal or opposite reaction oba kitegeere egenda okubeera ng'ejja nti mu byobufuzi every statement you utter erina okuba countered. Yes, positively or negatively. You can never run away from it. Even if they are not words, even your silence sometimes where action, his action has been being silent when there has been oppression against probably his constituents or probably suffering Ugandans, and you decide mukasera ako no sirika wadde batoyogedde ne action ye egenda kukuleetera ebibuzo birina okubeera ng'oddamu ebiyitirivu ennyo okitegeera. So for Hilary Kiyaga twanyonyolako kuko nti waliwo abantu bangi nnyo essaawa zino abali mu kusafaringa from what we call the Empuuga curse. Empuuga 500 curse. Yes, 500 million curse. Curse eyo ntino tujjukira bino ebyaliwo last year out of the blue nga omusajja ateereddwa mu musana ayanikiddwa wayanikibwa some politicians ba MPs abali balina akakwate n'empuuga akamu nga kali very personal nti bamukwano akalala nga kali mu mbuno nabadde koligi wange nabadde menta wange ne wabaawo okweyawula okwali awo nga tetumanyi what is kyekiri mu maaso eyo. Abamu balowooza nti bagenda kizikako buzenzi mangu kiggweeyo but then it persisted even up to now kikyaliwo embeera eyo. Mubamu ku bantu abakosebwa d'empuuga 500 million curse omu ku bo yabadde Dr. Hilary Kiyaga. Hilary Kiyaga because nze Frank Ntambi wembeera wano ku VAR bankolera ku butambi ulira mu kaseera ako nga sizanero olina okwogera olina okwatula oli ku saidi ya mpuuga oba ya Bobby oba oli ku saidi y'ekibiina ekyamwanika because it wasn't even about Kyagulanyi as a person and I don't know it will be so trivial personalizing but it was about the kibiina kyonna because there were meetings well, definitely yes. So Mr. Dr. Hilary Kiyaga, what is the other name? Zunguli Mazongoto Zunguli said this Katoliki munnange Uganda mukama wange awadde ampabula modo wange wali ayagala mpaate kasomotte ate nendaga nti sibirangako mukwano gwe nze Kiyaga omwana Omuganda sisobola kubeera awo kupretendinga nti toli kyali wange oli kyali wange chairman ne bwofuna obuzibu butya ndakazanyako Katonda abantu abasinga baakawulira abantu baakawulira nange nsobola okukabateeramu wano ebizibu bye byatandikira awo ebya Dr. Hilary Kiyaga ekiresa Frank Antambi kujjayo paka mabega root cause ne twambuka
era ekyo twagaza sheno people take time to listen newe barasa 2 kakati omukulu awo ayogera statements ezo ebizibu bisimbuka of course tiyazogera bogeza out of the blue na bigambo but abali bamumanyi naddala mu kibiina because there are a lot of things that happen eri munda fe abali wabweru betumanyako even 10-20% just oba n'obutamanyizaako ddala so abasinga of course tekyabeewuunyisa abali eri because bali bakimanyi waliwo n'omuntu omu yaŋŋambako nti mu kaseera nga omukulu ye leader of opposition privileges zaali mpitirivu nnyo ezagendera ku bantu nga bano kubeera ku nnyonyi biki byonna waliwo ko n'omukyalo omu omulala baŋŋambyeko yali ategekategekanga emikolo mukyala wamaanyi mu ggwanga wali omukolo gwe yategeka ogwali ogw'amaanyi ogujjukira okutalaba MPs nga 2 ogujjukira omukyalo oyo bagamba nti buli 31st December ayita abantu era mu bagenyi babatabulawo nnyo yehirala oyo nga yamuyimbira nti abite ebikutte so kyembadde nkugirayo eyo nti abali munda kuba omuntu agenda kwebuuza nekisinza okuteeka omusajja in focus kwegamba ekizimba bwekibanga kizimbye kiba kibulako ki kwabika walaba ka vidiyo ako ak'omukulembeze wa NUP yasinkana kiyaga mu lukuubo nga tugenda ku kyokusoma budget alternative budget mbonamo kuba gaasi okitegedde kibikayo mbeera mu jjaamu ogenda olaba ati mu mmira wali wajja n'oyambusa kakati n'oggalawo olaba ebintu ng'ebyo ebiva buvi mu bbanga indicator those are some of the indicators eziraga ale kati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina kati ebintu ebigenda okufuuka trademarks ze okwagala okwawula enkyamu mu ngolokofu nga singa mulaba Frank Antambi ng'ali ku kitebe kya NUP azze okwagala okubuuza Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency Kyagulanyi n'abuuzaamu mulala Ntambi n'amuleka Ntambi bumusangako amaaso ebintu ebyo si bye byatuuka ku sayima omunene webale nnyo takikola mbu nno aba takigenderedde abeera is signaling to you aba agenze mu non-verbal communication webale nnyo akati awo nga mudda mu Ntambi mumuscrutinizinga lwaki mugenda okuddamu okuwulira Ntambi ennaku z'omwezi 22 yalabibwako ng'alina abantu waali ng'alya mu nsi y'olukwe webale obanga alya ekife ky'enkoko munzisangako amaaso akaseera ako supu w'abannansi kalibeera katuuse kesisuubira nti kasobola okuba nga katuuka era Mukama Katonda akole ki ambeere now hirale wabaddewo abaana ba foot soldiers naddala abamu ababeera ennyo ku kitebe saako n'eri gyakiikirira ngenda kwebaza Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency nti okujja kwe mu byobufuzi kwaggula amaaso it awakened kwagula amaaso n'obwongo bw'abantu bannayuganda nakugamba luli nti n'ebyobufuzi ebiseera biri myaka 2 emabega twamanyanga nti ebibiina bannannyini baabyo olina okulinda nti ani yayogedde naye kati buli omu ssebo waatuula tebitukwatako twesulireyo gwa naggamba olumala okusuula akalulu kiba kiwedde nga tutandika kuwagira nga tuwagira nga bawagira Arsenal nti Martinelli omupiira agukubye mu bunnyanya Vinicius Junior n'ateere ku Madrid nkubuli ekigendo ba lunaku olwaleero Bellingham naye ateebe n'Mbappe nkubulire ebyaliwo mu byobufuzi ebyadda era Madrid yaguwangula 0 budde bwali bwa lwakubiri ng'olunaku olwaleero ku Emirates Stadium tekikyukanga kakati ebyobufuzi byedda ebityo ebyali nga tubiwagira nga bawagira Arsenal Madrid kati olunaku olwaleero nti bannayuganda bali mu kupracticinga citizenary responsibilities zaabwe singa omubaka waabwe abeerako ebigambo byayogera singa omubaka waabwe abaako actions zaakola essaawa zino bannayuganda bamweteera ku ntandaalo ennaku zino kye bayita accountability webale nnyo kize nnyo you have to be held accountable kakati whatever you do whatever you say Hildaman bamuteeka ku ntandaalo mu luzungu to be accountable then he took offense instead of explaining embeera kiki he just took offense and defense and in his defense he uttered a statement that robbed everyone the wrong way where he said kanzanye what did he say? He said this olumbala gudo olumanyi olwa waire
She said that she came straight to me. She said that, and now this she said this. Hillary said. Akati statement ya tuzimbye kitebe. I can F account for it. Line yeyo mulimu obusungu obuyitirivu ennyo. Bane mumve ko tuzimbye kitebe ye mungamba kimwe. Mumbeera nti no mmwe temwina kye mukoze ffe. Nze gwe muli mukutaya ku ntandaalo. N'ekitebe ekyo you understand? So statement yeyo, its tone, its emotional delivery. Abantu abasinga ne barabinga the wrong way. Era niyamuteka ku ntandaalo empitirivu ennyo. Abantu ne bakomyewo ne ka video. Bakomyewo ka video ng'omukulu yali akubira embaga ye. Omanyi yabawa n'emmotoka? Ako bakalese week eno nga bajjayo biri ebya muganda munnange meta wange biki abantu badde batandise okujjayo buli kimu oba okitegeera bajjayo ka video ku mbaga ye His Excellency contribution gye yakola biitirivu nnyo bibazzeyo ebiri very personal so mu mbeera eyo nga nabo abantu bagezako nabo okwerwanako okumulaga omukulu nti mukama wange obeera nga otuuka n'okola statement yagamba nti ono muganda munnange ono mukatoliki munnange ono menta munnange ate mukwano gwange so sisobola you understand you pick the same statement yes n'ozikwata n'oziteeka ku Bobi Wine definitely and Bobi Wine baleese evidence ekiraga nti omuntu mukwano gwo akubeereddewo ku mbaga ekiraga nti mukwano gwo akusayiningidde nga best man biki ebyo ebityo ekiraga nti mentawo yakuyigiriza okuyimba kuba ffenna tusobola okukkiriza nti musically those big three they have mentored many people kuyingira mu music industry. They have mentored, influenced, affected and effected. So we baleeta statement zeyogera ku Mpuuga ng'ate oziteeka ku Bobi Wine the more accurate than they sit with Mpuuga. Ndowooza we tuli. And also the bigger picture out of that is that these issues ain't about friendship. They are about the governance of the country. They are about the principalities of, for example, the vice called corruption. If someone is corrupt, you cease not to bring the defenses of Zanelu tukoa na show ku the final channel. Jana feel ko mikwano jange jimu tukoa na zo show, but because they were scandalous. Agundi is trace about them, and I left. You understand? So this isn't about friendship. This isn't about but the principality. Yechibiina nti no bannange tulina kubeera the opposite of bannaffe twagala okubanga tujja mu buyinza. Tuba tufunyemu omuntu alinga bo afuluma abeegatteko. And time has done us a favor. Mututuse mu kaseera kano nga yabeegattako technically munnaffe w'ebitaano oba okitegeera. So olunaku olwaleero n'abeera nga alina okuddukira ewa balina mutassa Simon Kungu. Simon Kungu. Nga Simon Muyanga Lutaaya yeyitassa ne Kungu erinnya yani erisooka. Simanyi bulira Kungu. Kungu Gerard John Mary Kungu. Adam Kungu. Okay. Adam Kungu n'agendayo abeere nga amukyajingamu kuba Kungu yasigazako ku masannyalaze. Naye kasitatement kaliko ogambye ffe tuzimbye ekitebe I can fucking account for it. Avuddeyo n'agamba he apologized about the tone. Nawulimbeera n'agamba nti engeri gye yali ayogera n'abantu be. But VAR bw'oba oyogera n'abantu bo oyinza obbakakasa we batyo. Anyway, naye avuddeyo n'apologizing. Anti badde nkunnyonnyola nti nno oluvannyuma lw'ebyo bena background gye nkuwadde abadde alina okubanga afunayo a platform probably most on the national TV okujja okwewozaako technically naye mu bimu era ku byewozezzaako olunaku olwaleero bengenda okutunuliramuko nti I think there is his otuuka n'omusaasira embeera gy'alimu the pressure, the political pressure essaawa zino eriwo. And also you see someone who is, because if I'm analyzing show yonna yonna nga wenjirabye, if I analyze the body language ye mwabadde ayogerera engeri gy'abadde asika ebigambo, choice of words, you see someone who is caught also between a rock and a hard place. How? What do you mean? Nti wakati mu kwagala okwedefendinga kubiri, because there is someone who can come to defend, just to defend, but also there is this someone who is like ng'ali awo akwatiddwa,
He's not part of you, but he wants to be part of you. He wants to justify his part of you because of the political pressure. Esabazi ne muliko eriwo. Kuba nkwadeka background kali na lwaki kituuka kiseera omukulu n'agala n'okumukwata mu ngalo n'amuyitako. It was a very strong one. Okitegeera kati ono wanajja because tukkiriza oba tugaane there is political pressure wasigadde emyezi ena bagende banominatingibwe myezi ena ku etaano ye gisigaddeyo kakati sebukkiriza oba gaane olina okugenda ne weenaazaako sajja agambye tali ku bya kaadi era wino ayogedde bw'ati ke kaliwa nno. When was the last time you talked to Honorable Kyagulanyi one-on-one? Ulira. I think before we went for Nalukola's elections. That was the last time. That was the last time. In a video you ever do last week. You ever do last week. And he has not talked to you about them. Go Jeko message your WhatsApp. President waffe temumutwala ate nga kintu kiri awo. Then nkunoonyeza. I'm just proud. Kujja kukistamping and we are who's fighting you? I think this odako ogambye nti he last talked to he last talked to Bobby Wine before going for Nalukola's by-election. Kitegeeza kikonfaminga kano nti bamukuba eggaali mu lukuubo oba kitegeera because eggaali yebaddewo recently back after Nalukola had been elected siwe kiri so abanga bamukuba eggaali awo abaddemu n'akwatibwa n'okwatibwa n'agenda n'agira but if their communication naawe wenyininyini teyaliiwo it speaks volumes ti probably n'okujja mu kalulu n'okwereeta yereeta bwereesi ayinza okuba teyereeta yajja because nze I will tell you ku Hildaman ndabyemu nga talinga bali bonna alaga nti ayinza okuba yakola ensobi era yazikola but I think abagamba kati komaweeka ndakinagala okuzanyira zanya proud actually ate kujja kukistamping and we are proud of okuzimba ekitebe. You want to repeat the same words you said? I am proud okubanga twazimba ekitebe because ne parties mu ggwanga lyonna terina kitebe. Bibi wayogera bennyini ebigambo fe twazimba ekitebe. Oyagala kunzijamu gwe mu contribution yaye ne president yali atudde naawe amasanyalaze we gakuyitamu kyogamba bwe wamubuuza accountability teyayogera ku kitebe bwe wayogera nga omubuuza ssente z'ababaka teyalegera ku kitebe siri mubaka we oli mubaka we who's fighting you? Of course nkugambye nina abalabe kati kungu ina abalabe b'omanyi ne b'otamanyi tulowooza nti okubanga gwe akubiriza program ng'obuuza president wa NUP ebibuuzo teriyo basoma bwa media nti era kwolwo wasigala the same no olina kati naawe b'otamanyi abagamba yes. When was the last time you talked? Wandekedde ekibuuzo ahawino kaadi wabadde ogamba ki bino ebikuliko owuliriza bulungi toyolekedde gwe 10 bwa tiketi mu kalulu akajja. Ekibiina kyange kikulu okusinga kaadi era buli lwembeera ku interviews buli lwembeera ku nga ndaba programs focus y'abantu ng'erinnyo ku kaadi kinneewuunyisa. I want you to know eno generation party yaffe gye nninamu essuubi nti tulina ogizimba beyond okulowooleza mu bukaadi. I will call them bukaadi because omulamu omukulu gwa kununula ggwanga. Don't you need it? So with or without a card, focus ya kununula ggwanga. But don't you need their ticket? I would need it. Nyinza ogyegwanyiza. Naye ne bweba tezze gye ndi ekibiina kyange ky'amaanyi okusinga nze. Now, what do you read in that statement? That's why I'm saying choice of words. We can understand his context, but then the choice of words, you cannot say bukadi, like you're demeaning, no nafuiza ddala. Yet these people take a lot of time. Walaba vetting process yali okufunira omuntu wekawempe card. A week sesa tuze twamala. Awo nga tuli awo just for someone to be a flag bearer. You understand? So when you say boo, yes, we can understand whatever that and say bulungi. Oba kitegeera.
oganga ogenda maaso kyandibadde kya card, but then when you water it down to bukadi, that is where I get confused. Wano wagamba bukadi osomanga agamba nti singa batagifunya ajja ku independent akitegeera mukono kyokka ate bwazze eno nagamba ate ekibiina kyange kikulu n'akulaga nti he might respect ekibiina in case tekimuwadde card. Bamubuuziza nagamba I might bane ebigayo oluzungu mbibulize I might need it. He's not even sure of whether he needs it fully. I might nyinza ogyetaaga oba okitegeera. So his choice of words is reflecting nnyo how someone is caught between a rock and a hard place, because card ngeya NUP someone to be a flag bearer okuchukua eberanga symbol of official endorsement and legitimacy mukaseda kano ke tulimu akebyobufuzi whereby it even promotes unity mu kibiina ne discipline nti ono banaye gwe tulonze abakyatuka kunnalukoolaawo unity yaliwo mbabaka parliament abasinga ne bagenda tono gwe tuwadde card yeye discipline yaliwo awo nti bonna bwate bagenda kubaluso tebagenda kubaani bonna it was about nalukoola buli mbaka parliament abajja bonna okubeera nga bayo omusajja muki omubiri, because kyempoweringa ne grassroot participation ndi mukubulira ku value ya card yajayise bukadi yes yali bukubeera nga ayita bukadi because niyo tuba tugamba okuboostinga morale y'aba candidates ne ba voters era ebbugumu eribeerawo ng'omuntu aweeredde card. So mulinda abantu his choice of words sometimes zimutima awane zimuteekamu aba yakejjamu omugwa ayi nagwe so VAR egamba ki ku nsonga eno VAR wegambira nti is trying to fight okuba nti nno enembeere muliko evaawo bategenda kubanga evaawo just like that abantu tebeerabira okitegeera tebeerabira. So the lines are not very clear for us to come up with a conclusion but ebibuuzo bikyali bingi akyalina okudda nnyonnyole bulungi byanyonnyola biyinza n'obuta acceptingibwa olwabiri ebyemabega ebibadde nga bizijja bibeerawo bannayuganda tebeerabira mangu naye nze nkubuulidde akabonero akasinga obukulu ntuyinza obyogera ntuyesa n'obudde naye nze nkubuulidde simbo babawa omanyi kubeera nti you're stuck somewhere yeeyo naye nga olina katooki ng'olina okumulisamulisa okole sigino nga weetaaga buyambi. Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency Bobi Wine kyeyakola mubuta kati kyo mwakibuuse nnyo amaaso kyobala now the man is fighting going station to station doing this and that okubanga ekyakyeyambulamu which is too late. Katugende ku bonna aba 500 million kasi bwe tuba tugamba ojjukira Alan Sewanyana bwe yajja ne mu kalulu ke Kawempe he still made more mistakes. Yazze ne luswa takiriza process. And do you know what he's doing right now? I don't know. Didn't you see news yesterday? What did he do? Tuwalabye nga bamuzizaayo mu court ku byebijambia. Do you know that they are trying to do a Bruno Fernandes for him? Tuwalabye nabadde sibigoberedde maybe date yabadde yeeyo kandi then we tutunuulira omukyala baagala naye ekibuuzo kino kimugirako nnyo omanyi baagala omanyi how good she can be ddala mu media naye bamubuuza ekibuuzo oli wanuupu toli wanuupu she took like 3 minutes and still explained nothing. Yes, I remember. Yes, oyo naye era y'omu ku abo abali mu fighting ne the 500 million cars. Tulinaawo balina ekibi ekisikire. There is one who just went silent. Brenda Nabukenya Luwero. Oyo ye yasirika. Ye yasirika. Wagambye okusirika kitegeeza ki? Eyo nayo communication. In fact in politics there is negative communication in politics. Osalawo gwe n'osirika busirisi amidst the crisis. Abalala bonooza bo bamala okweraga ababwanika mpuga omukyalo olibo omwami w'entebe eri there is that entebe guy oyo mupe oyo naye olabanga ndowooza Yudamani tali wala nnyo kutaasibwa ekyo tekiri mikono gyange tekiri mikono gyo tulinze nnyo njagala nnyo nakulaba kiri ku grassroot eja ewuwe ku ground yeegamba ki am yet to know kale mu bonna akaasibe yatomera Yudamani, I can still feel a hand for him. I can. Nganzi, you can't. You just have to watch. Help himself. Yes, because I've told you the man has come on the TV to help himself, but then we be gweredde nga we tuga we yeta kati nze mukolere ki. VAR.
VAR tuddewa, where do we go next? Buganda, Kabaka's birthday run. Ha, tetwagala mujje na gaali. Awo. Era olina obutambi. Obutambi buyitirivu mbulina. Lwakuba bulimu olulimi oluli very strong. Olulimi luzibumu naye kanzanyeko kamu akatalina nnyo olulimi lugumumu. Kabaka's birthday run. Nalabye billboard ekyasize the biggest moving billboard I've ever seen. Nakuliko ani nani? Nakuliko Honorable President Kyagulanyi. Nani? Ne Kabaka. Okikulagira. Tambi mubagagga ate ebizindalo bajjayo DNA wammwe. Shalom Health Services. Shalom Health Services yeyisamu ebizindalo. Kakati, let me first give the background before I play this video. Okay. Before I play that Kabaka's birthday run. Yes. Nabadde nnyonnyola abantu olunaku olwajjo, though I didn't get enough time to explain, and here I think I can have some time to explain. You remember what happened with because we as Buganda, we've been very, very organized, socially, economically, politically, since the 13th century. That even prompted the explorers abajja, then n'abaminsani abajja okutuleetera amadiini ge baleeta okwita literacy na biki tugende mu ndagaano okufuuka amatwale gaabwe gundi ezaabeeranga waawo tugende mu 1900 Buganda agreement eyaliwo etwakkaanyaako ebya mayiro akenda that system Kabaka alina rights birth rights okubeera nga ebyo byonna ne bigenda awo ne tugenda mu mbeera ey'okugatta regions endala ku Buganda ne tukola Uganda eyawamu Uganda nga kiva mu Buganda and all that. Buganda tubali tukyalina ekintu kyaffe ku mutima nga buli wabeerayo ekintu about Buganda, we are very sentimental about it, we are very emotional about it, we are very attached and very passionate. You remember the 2009 right says ezaaliwo sagala nakuddayoko, but you saw omutima gwa Buganda ogutafa ate nga tegulifa. Kakati wakati awo Buganda contributes the biggest percentage ku population ya Uganda one neku even the demographic gundi yona takango ligase we land size yes far singa awona. Then it didn't come as a mistake for Buganda okubeeranga everything, almost everything that matters chiri wano strategically located wano. We talk about the capital city, talk about the ministries, talk about the parliament which is here, talk about whichever you can think about. It is in the capital, the capital which is in Buganda. Tosobola kubanga okola ki ng'obyewala ti abantu bava gye bavudde tuvudde ne bakuŋŋaanira wano. It could also be because of the strategic location. Definitely, it also does, it also affects, but that strategic location nabo okuva ewa Katonda waggulu wali Buganda. Okay. Oba kitegeera. So ne tubeera nga tujja kulabika nga abalina obakatinko naye kyaffe okuba nga tutinkiza ekyaffe. Tuba tugenze mu byobufuzi nti when we have that biggest population nga eri waffe egenda ku decidinga kyamaanyi nnyo mu byobufuzi bya Uganda, elective politics, elections zonna. Tuba tuvuddeko awo bala kuva 2011 2016 2016 obululu obwo obuna ogende ng'olaba numbers President Museveni zabadde nga ajja losing as per campaign. Ekituuka mu 2020 Kyagulanyi ate wazze almost nitubeeranga talina kyasigaza naddala eno waggulu bala ku bamemba ba parliament bale ku bakansala obale ku baki bonna. So he's losing Buganda as Buganda, which is more politics kyalina okubeera nga counteringa for he has to counter it, not for he has to counter it. Agenda kubeera akikola atya okiraba kakati badde nkuzimbira background yeeyo nkulage nti no one of the ways they are trying to counter that kwe kwagala okutujjako our cultural sentimental autonomy mu bintu ebyenjawulo bwe tuba tugenze mu bulimi, for example ebyabaddewo ku mmwanyi wabiraba. Don't allow those Bagandas emmwanyi wagiwuliraawo okubeera nga tujjiddwako UCDA bagidissolvinga awo
era nga bagala ku undermining our economic powers. Yani by introducing a national coffee amendment ya 2024 I mean 2025 but all this year last year 2024 I think it was last year. Yes. Our economic autonomy for we bagitujjako because coffee has been a very cornerstone mu families nyingi za Buganda okitegeera otugenda ku kyettaka ekyettaka ndowooza badde olabanga omusajja oyo minister Sam Mayanja ebigambo byabadde nga ajjayogera nga his criticism eri Mailo Land System, his criticism eri Buganda Land Board okujigamba muteriwo mu mateeka ogamba nti ettaka eryakenda Mailo Land eyo si ttaka lya Kabaka lina kubeera lya public n'ebirala yabadde nga ajjayogera awo no nga bagala kutta kye bayita cultural sovereignty yaffe oba okitegeera kati ogenda mu bino ebyamasanyu tandikira ku mupiira masaza si Buganda ebya Buganda but emipiira nambola eriro ddawa eri wano yes obadde ojjaga wegereza empiira gibadde gisembyeyo wano statements zibadde nga zijja zikolebwa wemubeera mujja temujja na kino temuleta political slangs temuleta ebifaananyi byabannabyabufuzi awo wonna bwe tugenze kale ku entertainment wano ebadde tegekebwa Buganda directly nakunyumiza enkuuku mwaka ogwedde ekyaliyo twasooka okulaba ku violence empitirivu ennyo naye nga perpetrators baayo ba gavumenti omuvubuka n'alinnya ku stage n'akyankalanya n'agenda mu wansi n'akuba abantu abayitirivu be yakuba n'agamba bagamba kano kabadde mbadde mbasuna mu busonyi munenge mu kalulu wali kabadde kasiki n'ogenda okuddamu okulaba who sponsored enkuuka eyo ku percentage yali ennene ogenda okulaba sente zaali zivuddemu operation wealth creation si bwe kyali mukama wange kakati ku lunaku luno nga twetegekerateekera emisinde gya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda waliwo meeting eyali ewa Pokino ndako wano meeting eyo manyi Zaneru ekindeesa wano kubeera nga buli kimu nkikubulira nga bwe kyakoze eki ekyabadde nga bwe kyabadde kati meeting eyo Pokino manyi we yayogera mukama wange Pokino ndo asemba muwulira ng'agamba abateeketeeke yazemu n'ayogera Judy Muleke si Pokino waabwe n'ayogera n'agamba nti akageri ke tugenda mu season y'ebyobufuzi ennyo ey'okulonda abantu abagenda okujja okujjumbira emisinde temugeza ne mujja ne mwambala ne mudooninga party colors zonna okitegeera temuzambala temwogera political slangs temuleeta ebifaananyi agamba bannabuddu ate omuntu yandiyabadde atya party colors ng'ate waliwo costume already jaze etundibwa okwokwambala kwolwo olunaku I think no one would choose any other color kuba teziri mu colors agamba nti even when we are communicating abantu twegendereza ebigambo etwogera ogamba party colors color ya NUP for example which was the target is red whereby Airtel is the sponsor it is red kati olaba weekuba engalike mu butamanya oba okitegeera naye kuba engalike temujja nabyo and you know what happened nebagamba nti ensonga zino we are eradicating for bulwadde bwa siriimu campaign ye theme omwetamu ebyobufuzi bigenda kufa ne bagamba n'ogamba nti gangs bazisina gangs ababeera ku bannabyabufuzi bo ne babagobera ddala temugeza ne mubeerayo tujja ba outliningayo tubafulumye biri budde olwo ayogera do you know what happened on Sunday ani ya flagging off abadduse ebuddu was it Puga thank you so much ninga gwe nalabye Puga reverend is the area MP is a what a politician ate kati mugaye politics tukole ki okay tebulete ebyobufuzi wano because bagala kukubira mu campaign nachi and then the flagging off nojikwasa munnabyabufuzi so the flagging off would be done by Pokino himself nga kalicho leader atwala that side why didn't he do so and he na passingira Mpuga omukisogo musajja we yagamba mutekete nanti but he's a politician now that you're contradicting the same statement Sigwe Pokino okay and do you know why Puga never came do you know why Puga never came at Lubiri the last time was there and what happened last time was there bamuyize nyimba ndoza nagamba kave kuba na Kampala coin swe bagifunirawo coin ebitano nebiga ne slangs ezayogerwa akati awe menga alabawo nga wolaba Arsenal wetya Old Trafford amakati mutokubirawo Old Trafford ye mutokubira kubirawo nekati alaba tulize season yegwe tulaba batunaddayo kwogera ekigambo Old Trafford akati awo tekikyasobokera ko ddala musajja nakujja eno because yabadde agenda kujja and he knew what he was going to face n'asalawo agenda akikolera eri ewaabwe but else waabwe ne bakwokerayo
temujjidde mukola kino temukola bamuseeterereze. So Pokeno abagamba temuleta ebyobufuzi. He would be the right person okuflagging anga culture leader because emisinde gya culture. So okupasiga baton to a politician who is your friend, then you contradict yourself. Definitely. Kakati wano mukyabadde mu lubiri nti babuze engeri gye bagera statement sezo. Babuze engeri. Tubalaba nti amaanyi bagawadde eri Pokeno ayogerera ne yamuwa ne TV zinga 8 kibune. You understand? Ate nga takyogera nti bannabuddu nenga neno gyatagenda kubeera naye akikookerayo. But then Ugandans converged bayitirivu ennyo ne bajja. Ate era mu bimu because you cannot separate politics so no fege tugamba ono wakaleega bicha with the bantu because abantu yabo bamukola. Era omuntu wajja mu lubiri nga mu convergence muri banji bajja kuyiya ennyimba. Era ennyimba zaayiziddwa eza Robert Kyagulanyi Center mu chants. Diba chantinga billboard kyo ngambi kyabadde ebinku yadesinga obunene ne bitambuzibwa. Kyatuuse ekiseera abayimbi abazze okuyimba kwa nalabeko Nina Rose nalabeko Dax nalabeko Dax Omugeruba nalabeko Kabako nabeera nga kimu bibiri nyimba ziyimbibwe za Kyagulanyi because togenda mu separating music yomu ku bagundi abamanyi ba industry yaffe DJ kizibu okuba ennyimba ettano nga temuli mu Bobi Wine n'oluki nawo nanga abantu tosobola kubanga obaawukanya ku kiri ekyabwe ekinene mu kaseera yabadde bali mu kuintroducing aba MPs walabyewo buli MP yabadde introducing walabye enduulu yabadde evuga empitirivu ennyo abasinga babadde ba NUP kakati ebyadde bigenda mu maaso awo n'okunyumiza budde bwa ku makyakya balabye tekigenda kubamalira because NRM yonga yo oba government yasendisayo omusajja waabwe namulabye yawuziza Kabaka omulabye omusajja w'ebigundi Biraini Sati wamulabye in fact bali akawadde sound yabadde sound because is also an events organizer ninga bulijjo ani atuwa simanye lwaki kuno yatuwadde ngambye alabika I'm not sure ani alese sound alabika yawadde kubanga kyatuuse ekiseera naga mpe ebyuma byange ngende ne babisirisa byasirise nga abantu bakyaenjoyinga abantu badde balina speakers ezaabwe zibazze nazo vibe neddako ne babayiwamu amagye kakano ka video kati kankuzanyire kano kasanye usanga ono ntegeera bakati badinga kunyumiza rocket science ogamba ntambi bibiri ebintu ayunga biyungi ka video kakano nga babajiddeko sound owaabwe oli bamujjeko wa stage whoever the owner was we don't want to know does the sound but wana bantu let me hope it doesn't have copyright no sound wa music okay Kozi waliwo yamusaba nabbe bwenanga tuwagala kujje oba bawuliranga buulya kujje bajje mundu zaabwe byaba bireke eri you have to send me that video tuli mu Buganda ate batulemese awo kyo kyade kituuseewo bala buyajjeko muziki gweri kukunya ogwaffe ate batucyankalanya ekisera kwerwanirire ng'Abaganda ng'Abanyankole ng'Abalugwala buli ggwanga lisituke tusindikira ka video yako so abantu babajjeko music ekibatabula mu mbeera because the more they could spend a minute there vibe yalegenda kubeera waggulu nnyo babadde bazirira mu ttaka nga boonoona olubiri abantu babadde bali mu ssanyu balina kye bayonoonye omuddo mu lubiri nedda enkuba yatonye walogendeko mu lubiri gye lufaanana ng'enkuba etonye tuwabawo kyakusevinga sigendangako na mu lubiri tubaliwo muddaawo ssebo ttaka nga woolimanyi kati enkuba etonye ikoze ebitoomitoomi awo biki floods awo obutonotono obwo abantu bo ne bazanyiramu ne bafuniramu vibe so president yabadde UK yes nakubireyo press ups 7 nawulidde waliwo yakubye 10 bwala yagamba tuweeyo 3 zokka nedda ayinayo ka video evidence akalaga nti yakubye 10 taata we yali adduka mu covid twagiraba emisinde naddukiramu awo jjajjajja kakati mune omukulu yatwaliyoko ka video tutwakalabye naye awo wonna ensonga gye mbadde njagala okubanga nkuleetera nti kyannaku nnyo nti nno mu kaseera kano nga wetugenda mu kalulu bagezaako nnyo okujja okwagala
okubaako ebintu bebaga okusigala nga bezza which is impossible kubanga nze nkubudde ebizibu ebiri wano mu ggwanga Uganda era ebisinga because of our population bisinze kunyigiriza tugenda kubeera muganzi wantu nga embeera si ddungi abavubuka bayitirivu nnyo tebalina mirimu that is one of the indicators okitegeera tebalina mirimu abeeyirizayo emirimu nabo batulugunyizza abaana baguza zibodaboda zisiryawo zisimbye nga kasooli ku petrol station ku police station zammwe ez'enjawulo abamu bagenze mu bwakadama bannyinaffe baganda baffe tewaliiwo kiddako kati how do you expect now a population of Buganda nga bangi okubeera nga ogenda beera muganzi gye bali you are not going to so bonaboda abagambye ne muleta bya politics could it be they sparked the more politics because we have never seen more politics mukudduka kuno nga twalabyona abadde ate nga teri yali alabudde nti mubireeta kati ate bagambye temubireeta kyabadde ng'ekya sparkings nti kati mubitulagire ddala and you cannot abantu emitwalo 7 nga bali awo obagambye temuyimba kale luyimba nemba mujjeeko ebizindaalo bajja kweyimbira tebazimba bali mu kudduka okwaggwa abobi akadodidda kikanga 27 you understand so kino bado kye baliko bannaffe bayetegekere another heavy defeat mu different parts of Buganda bagenda kubalagirako bwerere okay tuddewa tugende ku omukyalo ono wa Gondi wa ambassador na tweet gye nkoze olunaku olwaleero I want to be categorically Ugandan police has locked up ono guy following identified as Mutesi Jolini. She deliberately killed her 2-year-old son. Omukyala amannya g'omukyalo ono bamuyita Mutesi Jolini nga abadde nga maama kwatanafa nga maama w'abaana 5 children ng'omukulu mu baana bano alina emyaka 14 omukyalo ono abadde mufumbo eri omwami amanyiddwa nga Chris Rugari Chris Rugari ono mu njogere nyangu ambassador wa Uganda Zimbabwe okitegeera ambassador akola mu consulate ya Zimbabwe I mean ali mu consulate ya Zimbabwe ya Uganda Zimbabwe omwami oyo era ngo omukwano gw'abaana babiri gwatandika 2013 so he's a diplomat there era biseera ebisinga because of his designation tabeera mu ggwanga ebiseera ebisinga mu butabeera mu ggwanga omukyalo ono natambuza okugulu nakukasuka enta tebabakiriza genda n'abakyala baabwe tekati you can't maintain that okay emirimu gyono giri eri bweru wa ggwanga wakomawo waddayo wakomawo wakola ki waddayo mu 2023 emyaka 2 emabega musajja wattu ono Rugali aba ali awo ng'essimu emukubirwa kururu n'agipiikinga halo gwe Rugali piikinga essimu halo is this Rugari yeah Mr. Rugari do you know that one of your children is mine I want to pick him Rugari teyazirika buzirisi Rugari nalowooza one of your children is mine how can my child be and I want to come and pick him nti njagala kupickinga omu ku baana bange mu baana bo nga namukubira ayogera nga Rugari nga Rugari amukubidde essimu ayogera oba yali ayogera lulimi ki come pick him ate engeri gyenyogedde accent iwe hey you want to pick my son Rugari nazzaako essimu nga lowooza bano abasumbuwa bano abayaayeyaye abagala okuteekawo oluwonko wakati w'omukwano gwe gwalina omungi ne mukyala we Jolini era Rugari bw'atyo n'abuulira Jolini nti waliwo omuntu ankubira amasimu aganzita obusi agamba nti nno tulina omwana we mu famire yaffe eno kibeerawo kitya omukazi ne yeesansabagana agamba Katonda mu ggulu nze okufira mu kitoke kya Gonja okufira mu kiraalo kamente osinga kyemmanyi oyinga yebigambi yani bazane lwabo abayayeyayabo wakiba kusumbuwasumbuwa okufiira ku mukira gw'ente akugigere mukazi n'agamba abo bagala just mukwano gwa bagala kutwawula okitegeera so Rugali n'abeera confused awo bw'atyo musajja wattu naye Gali nasigala ng'akyakuba amasimu n'okuweereza message n'amu blocking Rugali kye yasalawo n'agamba naye omanyi kantandika okuteekateeka enteekateeka z'okkebeza abaana bange era n'atandika okukalinga out embeera eyo mu baana be abatandukira alina abaana 5 awo azuuleko
kwaba abataano omu ayogerwako yaliwa naye nga tabuulidde ku maama waabwe so n'asalawo randomly n'afupikingayo basatu n'abakukusa n'abatwala mu ddwaliro okitegeera basatu bwe yatwala mu ddwaliro first born ye n'abeera nga yali wuwe results because yashowinga nti only one mwaba abasatu bwe yatwala ku olwo ye yali owuwe yatwala basatu ku bataano yakukusaako basatu nazzaako omu nga yewuwe ababiri nga si babe era n'anyiiga nnyo kubanga ate bano ababiri abalala batabadde babe yali alina emotional connection nabo ng'alabira ddala babe ate kulabira ddala nga babe baali babe era ng'abagala nga ki ababe alizati zigenda okujja nga Madrid 4 Arsenal 0 bigambo by'omusajja so waatyo n'awulira bubi yatwala basatu yazzaako omu kyokka te bano ababiri abatali babe nga te basinga okwagala mpola bw'atyo mwami Lugali n'abeera ng'ali kavalinga mpola n'akivaamu bamala okutereera bw'atyo teyabulira mukazi yali awo nga yeekanga omusajja ayagala divorce ng'ajagala saako n'okutestinga abali ababiri abasembayo abataatwala abamulemba okutwala so bw'atyo omukazi n'amubuuza ate ensonga kibino bivudde luddawa Lugali n'abuulira omukyala we n'amubuulira n'amugamba nti ebyaddala wakasuka okugulu era natestingako basatu omusi wange omuwange ababiri si bange omuwange ababiri si bange bano ababiri nabo kambatwaleyo okubanya babange nabo basi bange wabula ate ng'ekisinga obukulu twawukane awo nno ne wabalukawo olutalo kakuse olwali olw'amaanyi wakati wa Lugali ne Jolini first born oli owuwe ow'omusajja bw'atyo n'atandika naye okuteekako maama we akazito ak'enjawulo okumwokekeza ebigambo ebisongovu how can you do that to my dad how can you omukazi ekyo naye nakitwala nga offense yali y'amaanyi omwana gwe nnekera nezaalira nesindika nekasukira okugulu anjajinga atya aŋŋamba atya ebigambo weebityo olengera famire ya Lugali werandika okubanga yeyawulayawulamuko nga tebakyali mirembe mulundi n'ogumu abaddiye ni ezaalifu ng'omusajja yakuba baana basatu nozoomu wakiri yadizizaako alenga ne bana ababiri tanategeera their status so Lugali bw'atyo n'afayiringa for a divorce wafayiringa for a divorce court ne ordaringa baddemu bupya baddemu bupya era DNA analysis eyo yabadde erina kubeera nga ekolebwa Government Analytical Lab gye bakolera zi DNA of course wagendayokko ennaku zino DNA ebagamba osooka funa court order si byakunyakulanga Lugali webale so results ezo nga kooti zegenda okubanga yeesigamako okweestablishing ekintu ky'obwenzi evidence of adultery jukira otwala omukyala mu kooti olina backgrounds 7 omukyala wange mwenzi obwenzi omukyala waabiwakana nga abana etebere n'abaana baffaabo mulimu abatali bange takomye kwenda naye awoomerwa n'asiyiriza n'okusiyiriza emukola DNA nga mulimu ataliwo kiba kiqualifying ekyobwenzi bw'omukyala thus the need for us to do what to divorce oyinza okwetanga kaneetangira obulwadde bannaayi yes so abakugu babadde bagenda kupiikinga DNA samples ku baana abo bonna abataano bali balina kikola wiiki ewedde abakugu wabula ekiro ekimu ekibi wiiki ewedde Jolini omukyala n'atwala lastiboni n'amutwala kwa kliniki akamwawe ekitale bano badde babeera mutungo n'amutwala ku kliniki emu ekitintale n'akireyiminga n'agamba abasawo nti omwana agudde avudde ku floor eya waggulu n'abeera ng'agwa wansi avudde ku floor n'aba ng'agwa wansi ku ttaka bwe bbwa abasawo bwe baakebera omwana nga balaba omwana ali very stable talina injury n'emu naye amugamba omwana ali bulungi nnyo talina amugundi yonna wabula tugenda kulikomendinga ogenda omukozesa kyabaita CT scan bw'atyo Jolini omwana n'amuyolayola n'amuzaayo ewaka wabula bubeera bukya Jolini n'addusa omwana emu ku ddwaliro lyerimu ero kliniki emu n'amuddusayo ng'embeera ebizze era yali akamutuusawo we batyo omwana omukka ne gumuggwamu n'afa wulira wano awaddako Jolini bw'atyo n'akubira baganda be
nga mulimu naabo baganda b'omusajja nabo n'abakuira banaye mujje ali mu kubanga ababikira wabula abayita ku ddwaliro awo era wabayita n'akibayisaamu nga yabadde alimbye abasawo nti omwana yawoneka buwanisi waggulu n'akola ki n'agwa n'afuna obuzibu era bw'atyo emboozi gye yateerako abooluganda byosako n'aboolw'omusajja nti banaye ebizibu bibyo byazze ova mu bizibu odda mu bizibu n'abagamba nti omwana yayita mu ddirisa kakati nowulira wano naye omu ku b'emikwano ba famire eno n'asooka na-advising omukyalo ono n'amugamba bannange erindako okuziika omwana ono tusooke tugeyo tufune police clearance etukkirize okubeera nti nno tukitwala nti no yabadde accident omanyi abantu balina okuyigira mu mbeera zino singa omuntu afunira obuzibu wano nga tebali nakyo dde yabadde oba accident oba bikoze bitya poliisi eba erina okuba nga emanyisibwako nejja nekola okunoonyeza neba okeyinga okuziika okugenda okubeera nga muziika naye omukyalo ono wano yali mu kukipayopayo tabitunuulidde naye omugezigezi omu mu famire nagaba bannaye awo gyaleeta ebizibu tugenda ogenda ku poliisi tukitegeze ku nsonga eno yesu omwana afudde si wakuzibwa naye tugende tulipootinge kati wano wona n'obusiru nga teyamanyi mbono gundi ziba zigenda kukolebwa autopsy okustablishing ekisa omwana yes kakati awo omukazi ono n'amugamba naawe sirikako gira ekimwa ebya poliisi byongamba bya kitwangwe yangwe tugende tuziike omukyala ng'agamba ono sirika okitegeera kisibyagala okutuleetera kakati mwana wattu poliisi neesalawo nekwata omukyalo oyo wekwata omukyala nekwatirako ne maidi okitegeera naye omukyala jukira yitayagala bigende maaso eyo bigenda ku poliisi agala kuyita mu kipayopayo kakati bakwata omukyala yennyini ne bakwata ne maidi n'abategeeza nga bamaze okumukunyakunya n'abagamba nze mbabuulire ebyaddala nze siina musango bannange omwana tanaba kubeera nti naagwako wansi so ne bagenda okukebera ewaka omukyala wagamba nti omwana ayita mu ddirisa nga tebabeerangawo ng'eddirisa baali zibadda so ne ki-increasinga suspicion nti no waliwo ekyakolebwa kuki ekyakolebwa ku mwana omwana teyawanuka waggulu kugwa poliisi neyisigala ng'eyinterrogatinga maid n'aclaiminga naye n'agamba nti omunanga omwana yali mu sitting room awo n'aseerera n'akola ki n'agwa statement zikyuka eyabaddeyo okugwa wansi eri ku ground kati ate mbu yaseerera n'agwa mu sitting room olwo maid nga wagamba poliisi bwetyo negamba yetugenda kayana nammwe lwaki ofa n'ebiyenje ng'olina dduumu katugende tukole postmortem kuki ku mulambo postmortem egenda okukomawo ng'omwana yafa olw'ensonga yalakinga oxygen mu mawuggwe tegeeza bamusuffocatinga intentionally yali talina oxygen mu mawuggwe era tebasangamu any trace of food in the stomach tebasangayo wadde kamere mu lubuto ekyali ki-indicatinga nti n'omwana ono baali bamukoze akasebbanga bamustarvingisiza nga talya tebamuwa mmere akabanga akawerako jukira emmere we bategenda mu mubiri otuuka ekiseera nga oxygen takola kyasobola kubeera nga n'amazzi tolina maanyi gassa webale nnyo so bye baasanga ebyo era omunange we batyo arrangements nezikolebwa ez'okuziika omwana wabula poliisi neesaba basooka bamale okukola DNA ku mwana oyo okonfaminga oba omwana oyo nga tebanaba kumuziika wa mwami oli kuba y'omu kwabo ababiri nali mmanyi bakonsoleti abo bawasa abakazi abasomye abategeera who can't understand nti omuntu waafa abeerawo postmortem report who can't understand that even DNA can even be gotten from a dead person kuba kati omukazi engeri yonna emboozi gy'oginyonyola alaga alina kyeyali akweka mu kutaasa obufumbo mu kutaasa allegiances nti akasukanga okugulu so ate kati ekyewuunyisa webakola DNA results zikomawo ziri positive ng'ate omwana oyo wa musajja lugali ne babeera nga bali babiri bakonfamingamu mu basatu okitegeera kakati awo kyekisinga okubeera nga kyewuunyisa so lugali ye n'akiriyalingibwa agenda abeere ng'aziika era omwana bamuziise Kabaale ku lunaku lwo Sunday we yaziikibwa lunaku lwa Monday yesterday oba yamanya nti omwana ne waana wa lugali agenda kukola divorce abo nebone n'omwana omuto ndowooza ebyo yabala musiru
Jolene olunaku olwaleero bamututte mu kkooti. Nedda Jolene agenda kuba appearingira mu kkooti essaawa yonna. So ekyali kirina okulabika nga divorce ennyangu mwawukane kimaliriziddwa mufiiriddemu omwana ono naye ng'agenda kumala obulamu bwe obusigadde mukomera unless otherwise. Kati obusiru bw'omukazi ono I don't know kati ono omwana ali innocent. Why would you starve him to death? Alo omukazi yali alowooza nti ono si wa lugali. Nkubuuziza nti kuba omuntu wabanga afumbiddwa consolate oba musuubira okubeerako a certain level of education oba musuubirako okubeerako ne certain sense okugamba tutwala abaana ku DNA kansooke mbatwale mbayiseemu eggaala I know the truth oba okitegeera kakati munnange embeera gye tukeereddeko oluusi tuwasa feesi kyo kibadde kidiirira naye maama omukazi ono yekirabika mwene emboozi yonna abadde teyekakasa abaana bani bataata baabwe kirabika kubanga nolaba nono asembyeyo ate gwe abadde tamanyi mbu nno wa musajja ate ng'abadde wa musajja Komyaye yawasa feesi omusajja abambi ali eri Zimbabwe akolera Uganda Zimbabwe ensi gyali bannaye sente zibange eziva Somalia almost so munnange embeera gye tulimu olunaku olwaleero era nga kyongera kinagamba nenga nesinga tufunayo ko I don't know obanza atali informed about that. Is there a bill, is there an act eri compulsory ya DNA nti omwana atana kuva mu ddwaliro by testing their paternity? Teriiwo naye ndowooza yandibadde nnungi. They will propose for that. Bakateekeko ku ssente ensaamusaamu nati ekizibu DNA lwayo nayo okuvaayo. Iliya ssente meka DNA? Ndowooza mitwalo nga 5. Naye ng'omanye emitwalo aga 5 yes ziyinza okubeera nga ssente nnyingi. Naye about bizigenda okusavinga in the future. Zisavinga kinene bipampa biki omwana the emotional attachment gy'obeera ku mwana ne bakizuula nti after 20 years si wo abantu basobola okwetta. You understand? Sente zogenda okubanga omuteeka n'ebirala oba okkiriza nti wotokebera paka nga wali waze kugamba mpeereza ebyange kati ate mwono mu lugali omusajja wakubira essimu nti njagala kima mwana wange mutuufu ye awo oba ogendagenda ku DNA kati awo wennyini waliwo eggulu libadde litambula ku student wa Elite ono eyajjiramu helicopter mbumufu wa jjo ate nga waliwo lirala eriraga nti it is a fake story wabirabyeko mbirabyeko VAR yo neegamba etya muyizi oyo VAR erina labibwa ku ssomero lyennyini lyo liwandiise ki essomero lyawandiise poison ruled out in Maison bad death bannange eyo story njaggiwa sayima gwe poison ruled out moyo mwala wa mezo gwe essomero bayita Elite katulabe Elite what eri Elite high school ndowooza Entebbe Elite high school Lili no media houses should always fact check and verify information before sharing. See, unfortunately that is not the case with our media houses today. Let's prioritize accuracy online. Lolivudde essomero nerigamba ebibadde bitambuzibwa before omwana waabwe muki mulamu tanawa kubeera nga wano ndaba a media house in Uganda posts fake news just for likes ne bateeka mu Galaxy. What happened to real journalism? Do we still have credible journalists in the country? Yes, they are still there. They are still there. Tumulina wano very credible. Very credible. Kisokera ddala nti tuli mu mulembe guno gwa views and likes okukabalula. Who breaks the story? Story yo ne Galaxy FM nawe yagipiikinze because nze nabadde ndabawedde nga bali mu kubanga bamubika no ku TikTok obiki so ne Galaxy no ne jumping on the bandwagon nekola ki nebika tusuubira obeera nga you are a media station obeera olina okubeera nga oli mu capacity ogezaako kale you try to establish fact checking through your editors. Yes, nadala ku bintu ebiri very sensitive as okufa kwaki komuntu but seewuunya nyo Galaxy nga ye bakwatidde mu kituli because ye badde yezimbidde nnyo erinnya mu kibayita sensational blogging ebintu ebyo ebisasamaza okubeera nga waliwo ekivulu ekiriwo batumayo abaana baabwe ku guni bakwata abakazi abali obwereere bubina ne bateekayo that kind so bo tobeewuunya that is them but it is very very unfortunate oba kitegeera but ekirungi nti nno omwana muki omwana akyali mulamu oba mulamu as per that tweet if we are to go by that account Abannayuganda balina nayo yaddala katusuubire nayo yaabwe
Abannayuganda bafuna kasajja oba kuba nalabye engeri gye bagamba helikopita nolaba n'omwana wa Seetoli we bayanguwa okujajinga miliyoni basaba atya miliyoni 2 waliwo obuzibu bw'okubeera omunnayuganda ng'oli mugagga bungi kasoba omunnayuganda ng'oli mugagga si bunnayuganda it is in human nature where the saying goes that misery loves company. Kagwayo kati ako kubeera ng'oli miserable ng'oli mu nnaku ojja kwagala abalala babeere mu nnaku kati bannayuganda mu mbeera gye tulimu abasinga ya buyinike ebibeera nga ya buyinike nnyo tetujja kwagala nnyo muntu ali mu mbeera ensumuseemu kati olumu abamu ku ffe tusobola okuba nga tetwagala naye netukikipingira muli so ne tumeerawo kye bayita akasajja ne kabeerawo awo gwe ku kyalo omuntu alina benzi ku kyalo oba omugagga gwe mwogerera yasaddaako okitegeera weebityo because tuli twagalayo embeera naffe tukkakkanya nti wadde alina ssente teyazifuna makubo matuufu oyo mufere ezo ssente sizize ebintu weebityo it is about si bannayuganda bokka but ojja weegendereza abantu abali nnyo mu mbeera nga mbi they are going to be sadists olw'embeera bo gye bali mu psychological trait. Okay. Mu mawulire ago amabyeera waliwo eggulire lya Fiki Gaza. Fiki Gaza ono nze following a story eno. I did first speak interest naye ebbanga lyamazeeyo ne stories zempulira. Fiki Gaza what happened? Byewawuliddeko. Fiki Gaza we tujidde olunaku olwaleero watabaawo kikyuseemu abadde alina okuba nga aleetebwa ku kooti ku makya. Ku makya ssaawa zibadde zirina kubeera nnya and if I'm to fact check that mu seconds 2 zokka kikole onakulwaje twalabye bu video nga atambula 1 hour ago aleeteddwa ku kooti y'e Makindye. Okay. Fiki Gaza ebibange badde ssaawa yemwe gakitegeeza either ateereddwa ku bbeiro oba arimandingiddwa. Bwe tugenze wano mu latest Fiki Gaza akyali ku kooti essaawa zino mu mbeera eyo musajja wattu wabula okubeerawo kwe mu kooti okuteebwa kwe oba bamwadde bbeiro oba bamututte ku alimanda si we naalitunuulidde ennyo. Kyentunuulira ennyo kye kino mulaba Fiki Gaza oyo nti yes tuli mu entertainment tukitaddeko nnyo amaaso naye ekifaananyi ekinene kyenjagala okuba nga nkugirayo olunaku olwaleero Fiki Gaza akwatibwa ku nsonga ki basooka ne bamugulako omusango gwa aggravated robbery naye nabadde ndaba ku mwogezi wa poliisi nga nyonyola ensonga n'agamba nti bagukendeezezzaako babawadde okuwabulwa obasawa wa gavumenti abawa emisango ne bamuteekako simple robbery batandise okuba nga bakendeezaako era ne bagamba nti waliwo ne kooti okuva ewa Kiso nayo yayisizza nga naye ebiragiro nga naye mwetaaga so emisango giringanga gya mirundi ebiri gyalina okubeera ng'akola ki ng'awera ennemba but ekyennaku ekiriwo nti sagala kirabira mu lenses ya art njagala kifaananyi kinene kyekiriwa criminality ebikolwa ebyo ebya omubeera obunyaguluzi omubeera okukwata abaana omubeera okufugaza ekyalo ebya gangs zino gye tulaba wadde kati ssaawa zino zisembedde nnyo mu entertainment naye kiki ekizibeezaawo otuba tetunooza eddagala ligenda kumalawo gangs zino criminality agenda kubeera on the rise ng'ayambuka waggulu nga Fiki Gaza agenda kubeera olunaku olwaleero either aveeyo bamuzeeyo enkya abeere muyimbi mulala olala abeere muyimbi mulala oba muntu mulala owa bulijjo naye nga byebyo ssaawa zino Sobi yafa all that is criminality all that is gangs babanga n'ebikoosi terrorizing ekibuga Kampala neggwanga Uganda si papa where is he inside era gangs ezo bikoze bitya kozinga mayhem naki naye ekifaananyi ekinene kya nnaku wakati nti nno yes tujja kwogera nti nno unemployment rate ali waggulu nnyo kitegeeza abantu bajja kubeera bafighting for their survival for the fittest obubbi bujja kubeerawo n'ebirala naye teri kintu kisinga kuluma kubeera nga criminality ebimu ku bimulemezzaawo beba obuyinza
the authorities, the police. Lwaki? Nabadde mpa abantu example ejjo ku TV emu. Ne mbagamba nti eno kino kye tusafaringa mu ggwanga Uganda. It is the world order about criminality, about those gangs. World order yetya. Na lwaki police or security agencies tezisobola kufightinga kumalawo criminality kubanga they are one of the beneficiaries. World over. Mu ggwanga lya America nga bombu nga gundi za kakuba wa the World Trade Center. Yes, the 9/11 gundi eyo. Naliwo nalimbiwulira naliwo. FBI buli mwaka yafunanga billioni emu. Otwatukira 2010 nga budget ya FBI eri ku billions 8. So more criminality, security organs benefit more. No, more. Because by not saying a gamba, no crime, no crisis. No crisis means no cash. Okay. Why no cover out the crisis they have to manage? For them to get something. To get cash. Yes, cash, criminality and crime. I mean crime, crisis and cash. Chovola abantu ogenda okutuuka ojjukira ebigundi byawe byaliwo ebyaki bakiface. I'm one of the victims. Yes. Walaba n'eriso lyange bali bagala kulijjamu n'enkovu sivaawo nayo. You understand? But twagenda okuddamu okwekkaanya Jozi kyali waffe kalebule naye bawana eriiso obubi nnyo. Ndeka. Bamukuba kalebule omumanyi. Naye era naye yafunye enkovu eyo ku liiso bweti. They were just taking a phone. Naye tegenda vaawo. Kitegeera. I'm one of the victims. Naye twagenda okunoonyeza because I took initiative, I took time. Engamba bani abadde bagenda okunkola ekintu kino bakiface. Nenoonyereza, I did private investigation nganze ku kyantuukako. Ogenda okulaba nga abaana betwakwatanga nti babano bane tubakutte enkyanga mbasangako enkyanga mbasangako enkyanga bebakwata bebata badde mbaterrorizing bacreating eki crisis. Then security organs zino creating embeera there is a crisis we have to manage. Thus this is our budget. Ogambye crime, crisis, cash. Yes. Okay. Bitambulirawa. And it is not in Uganda only. World over. FBI. Nja kubulira ku CIA the next time. Nja kubulira ku MI5 e Bungereza. Okitegeera. Ate abala bagundi ene ya Fiki Gaza. Okay, tetumanyi bye yakola, ayinzo bali nabye yakola. Ne waliwo abagamba nti since we are heading for elections, it could also be one way of a political string. Ngawola abayimbi abasinga agamba gundi yafiridde omuntu ewe. Gundi tinaye bayinza okubanga bamugamba kati tugenda kukuta naye fayiro jeri. Not on Fiki Gaza who doesn't have an influence as he did some months ago. Okay. Fiki Gaza sawa zino mbera gyali mutachayina maanya ugasola kola social mobilization kuita abantu. Tayina. Ono ye ebyaddala. Kikuzzaayo ku if you are scrutinizing that this is Fiki Gaza. Ayingira endongo dinga wonziramu ayingira endongo mwaka ki. Segojjukira naye ayingira 2013, 2023 ng'ava luddawa. What was he doing previously before joining music? Balaso yatugamba yali ava mu komera. Mu komera yagendayo nga abamwebaza nti no webale kutereza kyalo. So this is the music industry in 2025. We are getting now characters whom we are doing ebintu ebitisiza ddala kati nga now they are part of the music industry. Okitegeera. Mufunye omuntu yali mubbi abajje mu komera because abadde ku gaali y'omuyimbi X azze naye afunye omukisa afunye omwaganya ate kujja ofuna omwaganya abadde ne bakyalibe be bayiribanga nabo ku lubeyu be bakolanga nabo ebintu ebyo abafudde part of their gang, part of his gang babenga bamprotectinga nachi but then webuze ekibuzo ekikulu wabate waliwo music, what do these gangs do if there is no music? Because we can't say that Fiki Gaza has been one of the most booked artists, not even in the top 100. So how does he fiend for his survive? And the gang jali nayo, how do they survive? So at the end of the day this gang becomes a burden. It becomes joli no kufeedinga. Yes. Joli no kubezaawo and yekigweranga obatadde mu bintu bya criminality. Criminality. Yes, but surviving we batyo.
okitegeera but on the extreme right hand nga waliwo n'abalala abagala ebintu ebyo bikole ki bibeewo. Yes, today they are going to create a sobi, tomorrow they are going to create a spapa, the other day they are going to create a Gaza, the other day they are going to create this and this and this and this, because they want a crisis to be there so that they can manage it, and that crisis has to persist. Okay, Dr. Jose Chameleon. Esawa yonna akomawo naye bamutegekedde omusonderayo wano biliyoni. Simanyi yaki, simanyi. Issue eyo eva ku muvubuka omuyimbi gwe bayita Ray G. Okuva side ze Western Uganda. Eyawandiise ku mukutu gwe ngali mu kwebaza Chameleon byakoledde music industry ya Uganda nga yo omuntu na proposing nga yo omuntu nti Chameleon akole ki asonderweyo kibiliyoni kulwa byakoledde music industry ya Uganda. So kino si proposal ya Chameleon yaga tubyawule si proposal ya Chameleon nti no njagala bana Uganda mu nsondere bambi sente 1 billion si tanazisaba Chameleon nti bane bana Uganda mu mpeyo kubyemba koledde because I've seen mixed reactions online and people are abusing Chameleon, but Chameleon tanakuvayo nawandika ku mukutu gwenti bane bana Uganda mumpe yakawumbi munsondere yakawumbi. This is a move from one of his fans, though an artist, amanyidwa nga Ray G. Agamba nti Chameleon ku byatukoledde banga ne banga asaana tumusondereyo biliyoni emubereberemu awo. Now so sentu kyawula nti this is not Chameleon. This is a wishful thinking for someone called who? Ray G. So Uganda Shaba Robins in the wrong way, and they were asking questions of if we Ugandans are giving back to Chameleon, what has he also given back to us? Has he done any charity over the time? Until now, this is the time. He has given new music. Nanti, but music oyo, I'm talking about the arguments from the people that are arguing. Government he has given us music. We've also supported that music by buying tape singers or by going into his shows. So we are even. We are even. He doesn't owe us anything, neither do we owe him anything. Chichwade shabana Uganda nga shabali mukubeda nga bakola ki bagogera. Naye wetuba tugenze mu Ray G ekyokwagala okwebaza Chameleon mu ngeri y'olusuusuuto bwetyo idea teyali badde mbi ku contributions za Chameleon ng'omuntu ate mu ggwanga ngeri ya Uganda nga you've given a lot of money to a lot of people abakola n'ebyekisiru kati wano ngenda kuwa example za churches, Pentecostal churches. Omusumba akeera nagaa mu nsondereyo ki Toyota Land Cruiser oba ki V8 ne musonda so neno billion weba yakusonderwa abawagizi ba Chameleon abali willing. If you are not a fanatic of Jose Chameleon, if you don't believe in Jose Chameleon's music and his contribution, for you don't kusonda. Kubanga nkubulidde the gundi eriwo abasumba bamwegge gyosiiba olina akerecha n'agamba tewali wadde olwaga wali wadde esima musingi teriyo n'abaana agamba saagambye tewali esima musingi waliwo egusiba naye tegumala kuzimbwa okitegeera oyo n'abeeraawo era bwe muddamu nga agamba obubwa buli eri okitegeera ye agamba ndiga ze. If you are not part of the ndiga leka endiga bazikole ki bazisale emitwe endiga kati ne mu kino if you are not a fan of Chameleon, you could be a fan but nga toli ndiga because many people are fans of Chameleon. Wabadde bagenda mu concert baguze biki bwe bityo but basobola okuba bagamba womba concert nga nkuwa akasente naye ate kati okusonda ogenda kumpaki abano baddayi hard baddayi hard bo if they are willing tera bakutema nsawo leka basonde. But Chameleon nga ngenze ku his contribution because now discussion y'okumuwa obutamuwa nze ndaba yentono mu discussion ze twali baddeko okitegeera kiyinza n'obutakola ki n'obutabeerawo naye if you are talking about Jose Chameleon's contribution to Uganda's music industry, there is no way you are going to avoid talking about his other two peers,
that is Bebe Cool and Bobby Wine. The three of those laid the foundation of the new blueprint where these others, the Rages, have found and flourished. Because whatever Bebe Cool oyo mu 1970 ng'amaliriza emisomo gye. Tiyajokuba lukumu yali agimaliriza. Ye nga ye. Tibanange nsomyeko kyenkoze ki? Kyensobola. Kimala. N'akwata bus n'agenda mu ggwanga erya Kenya. Wagenda mu ggwanga erya Kenya n'asinkana ba Ogopa DJs. Omwali muganda waffe yali Francis ne Lucas. Francis ne Lucas Bikedo abooluganda abo aba Ogopa DJs. Bali ba Luganda? Bali ba Luganda nga bana ne manager waabwe awo yali ani awo. There is a name because there are three guys, the manager and then Francis and Lucas. The Ogopa DJs. Those Ogopa DJs bayimba luyimba kyo lwaka. Abo bali ba producers but bakola bayimbi banje. Bakola lyolima who's the chicken now? Be balukola. They bali ba Red Sun. Okay. Yes, era bakola Red Sun yolo namukole bali bayita Juliet of 2000. Then Bebe Cool bamukolera nyimba King of the Jungle, bamukolera Fitina, bamukolera ne Mambo Mingi. Mambo mingi mimbaya wanatena nantu ololo Swahili. Bebe Cool nabera mu ggwanga la Kenya emyaka ejo esatu. Ngali nabo Ogopa. Ngali nabo Ogopa bakola music ate Bebe Cool ngali natandise okubera nga spreadinga. Mu Kenya akubazi concert yakuba luddawa. Tuba tuli awo nga nejo zaako zeki amwegaseeko. Naye nga Bebe Cool yaterawo omusajja omuki omukono n'omugongo bami mumukubireyo bakwasizza akasajja kaakano nakale ka Uganda ne kakano kakoze eki kagobye bumalika amaanyi era Bob ani Jose Chameleone nakola album okwali oluyimba ya Jamila Mama Mia Dorotia kwali oluyimba Dorotia kwali Njo Karibu kwali Bageya yayimba ne Red Sun kati olwo nga bayina Red Sun mu crosta yaabwe bayina Jose Chameleone bayina ne Bebe Cool aba Ogopa DJs. Chameleone yamala ofuna nyimba zaafunye in fact was awo wakati mu recording atatuka ekiseera nga beetagayo ko kasente bannange na strugglinga ne sente awo yasangira omukyala Dorotia omukyala oyo mu Belgium we yasanga namuteka muko kasente embera netambula album neggwa nakomawo mu ggwanga erya Uganda era kweyo album namudedicatingira akayimba ka Dorotia wakomawo wano mu ggwanga erya Uganda n'atandika akajjike Bebe Cool n'agamba why nekanzeeke Uganda bagenda okujja wana Uganda after just 7-6 months ate ne Bobby Wine n'ata akagoma so those three ne batandikiraawo ne building ekintu kyetwafunamu ekyali ekyamaanyi ennyo era ku side eya Kenya eyagundi yenga asigaddeyo Red Sun nga naye atandise ekintu kyekipya ekyali ekyamaanyi ennyo bafusinzawo ebintu bafunye style gye bayita bamba ne kapuka eyo mu ggwanga erya Kenya mwava genge no mu maaso eyo balesa abayimbi ku side ya Tanzania kisala ko wali ogundi Mr. Nice, Mr. Bulu, waliyo Dudubaya, waliyo Professor J, waliyo Raisi, omukyalo oyo alone yayimba JD. Bajuakali bawa. Newe Juakali yewe gundi. Kenya. Kenya bali balina Juma Nature. Juma Nature. Yes. Waliwo muyaye yakuba akayimba kasirimu naye tukazirirako ennyo. Feroz. Binti Kiziwi. Feroz. Feroz yakuba akayimba kasirimu fare tukazirirako amazina obulo okagutula. Kakati awo. East Africa gundi wali bayita necessary noise. Waire ne Nazizi ne Gaya wo mulala. Kakati Bebe Cool nabawa idea. Nabagamba singa twega tenukola East African Bashment Crew. Bakola East African Bashment bakola album awo qualify anthem okwali combination nga Peter Miles na yazze okwali kube n'ennyimba awo. Kugamba badde nkwetera obukugu bwa Ogopa DJs mukukyusa music industry ya East Africa n'okuleta abayimbi awo. Bebe oyo na East African music yagikwata Oluswahili lwamulema bulemi naye Bebe East African music Bebe Cool mukutandikira ddala yakuba Luswahili lwagaana Kingo gundi ani Fitina ne Mambo Mingi zinyimba za amaanyi lazi yakubanga Kenya awo Kenya sebo yamala emyaka 3 but because nga omanyi tobere oli kubutaka I mean obere oli kubutaka toli kubutaka oli kwawe ngo ino komawo wano Chameleone olonga tandise okubanga adduka nga tayinza muleka n'akomawo wano ate nga tasobola kuba Luswahili lwa Chameleone lero yali alese ngo ino fuula naye omukubiri ewo like identity eberingi li separate ata otira kyagulanyi ovaka ku muntu agenze ku pro
nakusanga mu local league nayo n'omukubirayo kitegeeza oba batabbu nnyo. So abasajja abo ne batandika music industry ya Uganda empya because yetusobola kwerabira contribution y'aba forefathers. You can't forget the contribution of someone like Fide Bongo Lutaya, neither Eddie Wamala, neither Kaferoz mu 90s, but even obo stretching eri ba Masagazi ochitegera Eklas Kawalia. You can know ochitegera ba basudawo mu 90s ninze kyali kubali aba 70s 80s aba contributing for the 90s to thrive. So ogenda okulanga buli generation yabaddemu n'abantu abayambye. So wotukira ku Jose Chameleone kitegeeza nti generations ziri nazo ino kubeera ngo zikola ki oza appreciating nga ddala omusaga bata Fire Bongo Lutayo oyo kubanga Fire Bongo Lutayo mubona abayimbi aba abedda ye muyimbi nakati nti buli mwaka ennyimba zikola ki ba Maddox bagenda waabo Maddox naye ali mu generation y'aba Jose Chameleone eno wetyo so generation y'abafiiki gaze tandika ddi yene sembyeyo the last air bender enenfu eno yo efudde tewali kyoyinza kujjukira after 10 years mulimu ava peace mukama wange I'm not trying to downplay their efforts they are trying but when I'm trying to talk about Bebe Cool Chameleone Bobby Wine you have to give me some time true okitegeera nti abasajja abatuteera weno that is the more reason the nigga needs a billion. If he needs one, Sichigana, it can justifiably be right. But also these others need one apiece. But I know was Bazeta, Abalala. If it wasn't for Bebe Cool and Bobby Wine, Chameleone Tiari for Sakabion Chia, Fuka, Wachi, whatever Chibaita rivalry, Jebali Nabo. Era in fact what just firing Bobby Wine wavamo music what not mu leadership. Olengera bana abiri nabo webatagala puzzle ngateggwayo then ne Chameleone naye nagezaako okujjamu leadership Bebe n'asigala nga ali idol sodali era Bebe Cool sorry to say this but ndoza muli yagamba ati Chameleone yeka akomewo okitegeera ono munaffe yage sola bela bw'omunja kugwa mu ngeri tutobako wewesigama si mu mbeera mbu Titasobola Bebe Cool knows music amumanyi amutegeera bulungi but obera ngo oli wekka there is a saying if you want to be number one there must be number last okitegeera so okufuna numbers ezo so abasajja bagenze mu kintu kyabwe Firebase crew etondeddwawo that is Bebe Cool and Bobby Wine baita Master Parrot bana abalala Buchaman abaddakaawo Chameleone eringa ali yekka bamukubidde gundi funtula bali mu kumujeregera mukazi we Dorotia amubezezaawo gwali akaka sente naye sebo yajja naye nakuba mu line ani Kamiri mu funtula waliwo we bakola sha basatu awo anti show just the performance but oluyimba donga ddo bali balukoledde kasajja kone kabagamba nekolera ki nekolera mali nekatambulira ku sympathy Bebe Cool ne Bobby Wine bali balina okuseparating but waliwo kale ensongereza aba separating sanga womanyi but they had to charge ino kubeerawo buli muntu azimbe ekike Bebe Cool then later na even nga bakaja na building Gagamel olwa oli Buju Banton because Bebe Cool yaita Bebe Banton eranga because of Buju Banton ne Gagamel yali gundi yoli nyaja akoze seri so Bebe Cool yekuvaddango omusajja yakola ki inspiring sikukoppa eba inspiration he was inspired so much ngasa bazonze when alinjagala nnyo Javier Hernandez Chicharito netumako nerinnya lye erimu diliwa Chicharito ebiseera ebyo so watyo Firebase crazy imbiddwa itaddewo competition bamaze ne bakola kine bawukana ono Firebase nagiza butwa bupya buto gundi jukira ali amaze kubanga fambi weatherman afuddawo Nubian laba wajja oleita nga building ekintu Buchaman asigaddewo basizamani we bali baani Master Parrot Black Boy Cool Man jani tu ogenda okulaba nga Leon Island eno waliyo Chameleone yennyini waliyo Chagayagayo waliyani Ready and Weasel later tenga much later much later because Weasel Master Parrot yagerako ne muri Leon Island kwa Weasel yombalira bombo kitatu yakuba ne Chameleone tojukira lulenga ye radio ojukira yakayimba kamu Sweet Lady Jennifer Jennifer ndoza Chameleone ye muri Leon Island yali yagala bwe yagazi ngaye then eno Gagamel of course era Bebe Cool yali yonga ye nnyo later nagenda nga ateka Mbarema na makula ba edifike but era still Bebe Cool nga ye yali avaayo
That Bobby Wine awateye wo muwera mu credit mu cruise ezo. The Bobby Wine you can contribute abayimbi abali active nga bali mu kibiina mwennyini abali active. Nti you have a Bobby Wine, you have a Butcherman, you have a Scissorman, you have a Turuman, ninga bali bagala nnyo man. Black Boy. Black Boy, you have a Nubian Lee, okitegeera. Mickey Wine. Chameleon nti bana abalala basahabe tugamba mu kaseera nga aliyo Island y'amaanyi nga babisana ne Firebase ne Gagamero. Ate basahabu okitegeera. Kati Chameleon Bobby wo muweramuko kuki ku distinction yawo kuba yatino yali asobola okubanga akando ye tekimujjako eyiye kwakanga akolezeza n'ezaabalala bali bannafa abalala maybe zizo kubanga traits zaabwe tezabasobozesa kubanga bakikola though they still inspired because whatever radio eyajja ne Weasel 2007 ne bakola diwo yaabwe Good Life na managing wa Jeff Chiwe ya managing Leon Island ngate mubona abayimbi abakajja they are the only act eyatisa the big three eyajiwa run for their money Ajitisa bali bafunye training emala ninga inspiration ya Jose Chameleon ndala ku muntu bayita radio laba traits za Chameleon ne radio it is a copycat zezimu kati no bedango mwachi ngomwa ebimuli bye kata akawombi tukamuwe abasobola singa koze yebeerawo sichina mu buzibu kumuwa kuli wadinga abantu bakoledde ensi yaffe byaki byannagwano wabula singa kibadde kiriveriye nga yagamba nti tumuwe nandi badde nkiinamu obuzibu olw'ensonga emu bweti nti ffe nga bannayuganda tulina okwekubamu ntugenda mu dialogue ntugamba omuyimbi singa avayo n'agamba bannayuganda temunsapooti nze temumpagidde tusooka ntumubuuza mukulu wali okola ki before nga tetunaba kuwagira tibannange nayina estates zange empitirivu nnyo najja mu industry muno nga ninamu ssente zange empitirivu nnyo ne zifiiranamu okitegeera naye obeeranga wajjanga toyina anything but ng'essaawa zino buli kyolina it is because of we the Ugandans who have supported you financially in going into your concerts and buying your catalog bisera bya distribution ya music nga kyali ku tape merchandise na buli kimu kyonna we've given you the emotional and moral support where you needed it obo tubanja kitiwabeera so jogamba teriyo muyimbi azina sente ze abayimbi abasinga abakoze ebyannaggwano bamadena ko gamba omuyimbi zali yajja ne sente ze but Ugandans did support abambi it wasn't her calling music wasn't her calling same as it wasn't for Hanson Baliruno same as it wasn't for this boy called this boy who yamba anavaako nga nyide biragalagala no bawono muwala I forget the boy's name that boy also had brought some money bana inera bedinya lwe muvubuko oyo mulinzi jukizemu abali mu comment section yani gwe tomanyi ba Grace Kani Prisoma it wasn't his calling same as it isn't for Laika the artists bola banga it isn't their calling they are here for fun Laika is just business, beautiful yes but not the calling should have gone into maybe clothing lines webityo but modeling tetumugobamu because Shakira chawuliriramu but waliwo abantu bola banga calling yaabwe secho that they've done everything they've had the finances bataddemu nga kiganye nga they are just in a wrong industry but for Chameleon ntino olina okujjukiramu nti yali ki was nothing sorry to say but I'm not apologetic but that is the fact but then he is something right about now 25 years later because of the immense support from these fans so osobola kukeera ekyano gawa ne mpayo billion temumpagidde kimala tugenda mu gundi eryeddako because badde ondetera gayanyaawo Red Banton Red Banton Red Bar essaawa zino ali mu kuba ali mu bibagamba bamutwala mu musabo ne bamuloga kazanye nkawulire akaaba oyoseza obusungu bw'ekitala n'ogamba nti waliwo abantu abamu b'ofa nga tebajjanga nali ngamba Chameleon kuba olumu osinduza yantuusiza ne ku bino kuba omuntu wogendera omuntu abadde akuyamba kuba nze namuyamba okubaako bwe mutuusa ng'amaze okulikodinga music we kuba nze olwedde yansangawo nga mmanyi waweekola ki wawendaga ate ye n'akwata ekkubo n'agenda mu ssabo enkoko njeru ne bansiraanyiza eyo amanya yatwalayo amanya 3 yatwalayo Bebe Cool Bobby Wine n'agange kati bwe bagendayo bacyankala ne bamala ne baŋŋamba ate juzi banga siri ewala baŋŋambye n'omusawo gye bantwala mu ssabo yafa so kati si byange si byangu
tugambe nti bino byonna byoliko bye byakusiranye kisoboka okuba kyekyo kuba saalibwe nti ekyo ne bwagenda mu kkooti seetaaga looya okitegeera ekyo seetaaga looya information wajijjawa nti omusajja yakutwala mu ssabo banne ebyo bye bagenda bisobola mugamba omuntu wagamba nti babatwala mu ssabo basatu eddogo lyamaliriza litya nga likutteye yekka. That is all nonsense. Anyone who comes with claims of Bandoga, Frank Antambi, sibeeramu your discussion. Nze sibeeramu your discussions. Yes, we can believe nti fenga Abafirika tulina ensinza yaffe ya Nansangwa eya African Traditional Society, tulina abantu abagenda okusinza abajjajja baffe mu masabo. And by the way, I don't want to be cynical, but amasabo ago omuzungu kyeyatuleetera okutujjako ekyaffe kukifuula ekibe nayita ekikye essabo erirulaba erya jjajja, it is the church ey'omuzungu. Mpulira abaganda baliyita essabiro. That was the initial name. Tusabira. Yes, that was the initial name. But mu kugenda mu maaso ne lifuuka essabo. So for any African kasaawulira essabo okitegeera, but it is the worshipping place for enzikiriza yaffe African Traditional Society. Nga mu church waliyo bapastor abagamba nti guno omucere mulimu magic, abagamba nti mweno pene mulimu kino, abagamba nti musoda mulimu kino. Naffe eno mu nsinza yaffe ey'ekinnansi naye waliyo abessaba ababi. Waliyo ababi, ekyo tukimanyi. But then ekisinga obubi nti y'omuzungu ayinenge yapikamu ekintu kiri ekikye n'atufiisa kino. So olaba omuzungu akyusa essabo lye n'atikifuula Illuminati. Nakyo n'akirungiya mu ngeri emu oba endala. Naye omuzungu yatukolawo. Naye lweddiba ogamba nti babaloga basatu, ekibuuzo kijja kudde lwaki bali ababiri bo baprosparinga? That is the biggest question. Lwaki likwata mu ggwe oba okitegeera? But muli nzikiriza bisobola okuba nga ebyo ebyekiyayiyayi byebeekolakola. That world, me I don't believe in that world, but yinza okugamba its existence babadde bagyogerako nnyo abantu ddala mu art muno mu music bibadde byogerwago ebyaddala nze sikkiriza, but ebyaddala sijjaawo nti bibaye tebijja nga byogerwa. But the problem is how to prove dogo. You cannot nze toyina ngeri ogenda kukimprovingamu. Tobalaba ne mu mateeka mu kkooti era baakijjawo. Omusango ogulimu eddogo ogwo tegugenda mu court. There is no way you're going to prove. Ne guno omutu gujjukira guno omutu gwali gubalema eddogo bali bagenda okusengula empiji awo empiji omulamuzi ruling yo omulamuzi yabaga nti no mujje mu court mulage mbono simanyi biki ni batasobola. So I don't believe in that world, though that world is there Antambi. Me I don't believe in it. Nze nyimbyeko manyi. I don't believe in that world. Eddogo eryo I don't believe in that world. But there are people who believe in that world. Teri mulogo omuntu akyasinza ologo mumanyi ye muyimbi nze ati siri mu addirira musambi wa mupiira ate aba business ogenda kumaliriza nga n'ensi ndogo n'abakazi ba Kedi balo bonna ogenda bamalayo ne machachi bagamba mulimu abayina eddogo nga bakozesa ddogo. At the end of the day jamaliriza nga buli omu muki nga buli omu mulogo kati nze discussion eyo mbasobola gibeeramu kyokka wamma kituufu kubanga there is one person twakolako emboozi naye n'agamba teri ddogo lisinga mu happening places buli bbala erimu zikapeze genda mu byobufuzi kale genda luddawa. At the end of the day ogenda kumaliriza nti buli muntu muki ffenna tuli balogo ujjo kimaliriza nga ba pasita abalogo gye bali kati bantoni babeera bakuloze kyesusuubira mbuno ebibanga bituufu nti kamiliyoni yayineri erisemberayo ddala nti ogendako ge bwala tebakuta. Because we've seen even abalanga naga baba bakwatamu nze nsumulula nze nina Haji asumulula Haji Yasini Kiza kati tugenda kukwata bread bato mutwale wa Haji Yasini Kiza amusumulule tulewo bagenda kuddamu okukuba kyanabeera akubye. N'ekyokubiri buli muyimbi agudde baba muloze kubanga waliwo abayimbi abagudde for other reasons. Probably they have not managed themselves better, they have done wrong decisions, or they have lived their fallen off, or they've lived their test. Mukama yagamba myaka 5 10 giweddeko nawe oli mu law of diminishing return. There are so many other factors in life besides the witchcraft abamu gye bakkiririzaamu gye sikkiririzaamu esuula abayimbi, but there would be other factors. Kamiliyoni nakubanga yasinga obulogo naye teyali badde Kamiliyoni saaba zino I don't believe nti oba omubuuzizza ayinza ogamba nti endongo yagirina nedda nti wano wendi after 25 years wenjagala mbeere naye alina wayagala awali much better. Okitegeera lwaki tatuukawo. Waliwo ebintu ebimu nga bigenda kubeera ebintu gwe ebibyo byokola iyo input kubeera naye agamba nti bamuloga ne Kamiri naye endongo ye naye erina we yatuuka
nekwata nga naye wasenga abadde n'omulogo yandi badde agenda n'agisimbulawo ka Diamond Platnumz yali badde nti notuwera mu East Africa yemuyimbi asinga tiyandi badde Camillion nga yakuba zikuba Sava zikuba Belgium zikuba China zikuba Ruddawa so Reddiba should just accept maybe time gye yayimbiramu sente tezaalimu nnyingi zaalimu yazirya bubi yes sente zibaddengawo kali ni basudde nga natanaba kubeera nga afa sho gye yakuba amahoro gye yakuba e Rwanda Kagame namuwa sente empitirivu ennyo yagula emmotoka eyo ng'ate ne bakayina emmotoka nga 7 emmotoka eyamutta imagine kubani kuba kafeero money was there ekivulu kye bakolera Livingstone Kasozi ekyamunno mu kabi mu 1997 bakayimbira kye bamukolera awo nga beba promoter b'ekivulu ekisaawe ne kibooga yamufunira sente n'agula emmotoka n'addayo mu ate mubiri n'afa. You understand? Money has been there, my friend, but the biggest problem is how to manage the finances when they come. Where do you invest? Kati bwe buzibu bw'abayimbi baffe abasinga essaawa zino obutasoma oba kale literacy n'okubeera ignorant about issues eziza okubeera nga zibayamba mu careers zaabwe eyo tobasangayo. Kati kituuka ekiseera nga Reddiba amannya gange amatuufu mpetibwa ttone ekisuze kirebweru noonya mani bemba y'ebiira byonna bibeera fani eryo lyengulira the rhymes are now old. Oyo music yali wangadde teyali wangadde yaye badde nga abaana abayimba essaawa zino ab'obulamu bw'ensiri benkugamba nti olimba weeks 2 noŋŋamba ntambi we ebyaddala nze mpulira nnyo ennyiike y'amaanyi wadde sagala nnyo kukakkanya abaana but I'm lost in what is it called not in hysteria there is a word it is called what katono nako nkino not in hysteria. Yesterday I saw you ranking beautiful women. You might still be lost in that hysteria. I'm forgetting the word, sorry. You're reminiscing on ebikadde past glory ngolaba yeyo yenze ekikadde music oyo mukadde abayimbi aba abakadde tonzijjaawo okitegeera lost in history. Not history babiyita batya. I'm forgetting the word. The juggernaut has forgotten the word. Sorry. Kale wedo bado olunaku olwaleero baani abo bonna bayita baganyana ganyana aliwe yaŋŋamba ntambi akalango ke yafunye nja kakozesa kuba ye tulina n'obujulizi mbu yakozeseza nakogeza bikolwa ntambi nno awona ani oyo wota biki bano bayita baganyana ganyana Habo group bayamba ku bedroom issues bedroom bully yes kati kano mazzi bakaita water syrup bakazi bokka togeza n'onywa akantu oli musajja n'otandika ate kufukira bantu wenywera obusaanikira abo ku makya n'ekiro bakuwa enkozesa yaako mpitirivu nnyo kitegeeza nti bano abasajja abagala okuvuga ku lw'embalala olwo oseereza buseereza ligenda mugga ne kabeera awo tulina ke bayita kalibu fulo kisike kano kalibu fulo ate kakola ki koza munnabaana koza mu nseke kabalansinga ne hormones zo adde manyiko tekaleeta mazzi kaleeta libu fulo koza koleza ddala kalungi nnyo abalina obuzibu obwo tulina ne kana ka cats liquid sikatamba MC kano ka cats liquid ko kayambira ddala ku nedda cats liquid kakano kayambira ddala ku money power oba wetaaga ku kipawa nti katugeze nti Madrid ekubye Arsenal 3-0 ako omukyala alina byayagala tolina amaanyi akugamba kakogera naye nja kwogera bulungi next week ng'omukyala omugala tugende ku Banabu leero tuli ku Madamu muli ku Emirates kati kuba guwedde nya 0 muga kati katugende ku Banabu okitegedde kakati kano ke bayita rough strain infection pills muno kayamba ku ndwadde zikwatagana ku kubo ly'omusulo UTIs, urinary tract infections, endwadde nga Candida ne Kabootongo. So abaganya na Habo Group basange Nyanama Trading Center oba yagala delivery number 0754 89 94 71 kanjiddemu 0754 89 94 71 oba 0785 99 62 66 beba Ganyana Habo Group. Yes. Okay, bwetu wadde olunaku olwaleero in focus with Frank Antambi till next Tuesday.
We out.